bana abanyankole bakyatufuga mutule butuzi muterere mutule butuzi muterere nze mbabulira tuli kwasa tumu musanvu jejja kuwerana ngera mulyawo kati yo Ssenyonyi akole ki mu 7 kale Ssenyonyi yalondeddwa nga leader of opposition ono bisekezi asoma mawulire ku NTV mbuye leader of opposition. This country is a joke. Intellectualism has gone down and at all levels. Tuekabireko Museveni yali yeyesekera aga nafuna abaganda bano namala really ngo okoze party you want to remove a man like Museveni oleta Ssenyonyi kwa aya inokubira sente zo zino kutuka eze mu iPod buli kasente kaino kutuka ababako inopate bako milioni 3 kwega it's all about money ozanye filimu zo ofune sente ogende European Union bakwe sente Bob Wine to serious. We are not a generation jogendo kusiriwaza byo balabye tubala oyizo kuba gotula misana fe tutula kiro na round about je tunesangako. The world will remember what we say. Manyo omuntu omuya wandike tawanga the world will remember enseri jukira netujogedwa nnyo bavubuka mmwe kanoleta Ssenyonyi akole kyoyo Ssenyonyi waabwe yenna bamuwaddobwa nga yenda nokankana mbube bavubuka abo mulembe omutebi oba oguliwa otuye biri mu fetuka abamaziga bannange eggwanga lino likaabya ebyobufuzi eggwanga lyaffe birimu you shed tears n'obwatuka n'okaaba nengo kabira abaana bo eggwanga libagenda okubaamu oyina ababbi opposition nzibi ne government babbi two fivers tuli makati pagire bali banabeno bobo na balungi mu banaba government babba ne bekuba ne mawulire naye bana abambala gomese ekiro bano ba Bob Wine gegabyaagabi nomune mwambala gomese ekiro ne mwesiga lipstick ne mugenda mu state house muteese ne bana mmwe bisanga wa genocide biri mu kulya miyembe bitudde mu buti noke mu mukimi ekiwana goli mwana muto ebya ofuzi tojja kubitegera biri ubiyiste tegera